tumusaba Allah assokusaasira n'emirembe biddeeri nabbi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam eyatugira n'eddiini yaffe eno ey'obusiraamu. Naamira omwoyo gwange n'egyammwe okubeera nga tutya Allah subhanahu wa ta'ala era twesibirire entanda esinga obulungi yentanda omusiraamu gyasibye erimu takwa nga Allah bw'atugamba nti watazawwadu fa inna khayra zaadi takwa. Mwesibirire entanda esinga obulungi kutya Allah subhanahu wa ta'ala. Omusiraamu buli wabuwungeeza n'abukeesa yalibadde nga ayisa ku lulimi lwe okukakasa ebintu bisatu: raditu billahi rabba wa bil islaami diinan wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiyyan wa rasula. Okukakasa nti Allah ye mulezi yasinzibwa, n'okukakasa nti obusiraamu ye ddiini Allah gye yatusiimira, n'okukakasa ng'osiima nti nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muddu wa Allah era mubaka we. Tuli ku mulembe ng'abantu basinza ebitali Allah, tuli ku mulembe ng'abantu basinza entaana, ng'abantu basaba ensozi zibamalira ebyetaago. Tuli mu mulembe ng'abantu bakakasaawo obwannabbi obutali bwa nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kati kirungi nnyo omusiraamu buli wabuwungeeza n'abukeesa ebigambo ebyo bimuyitenga ku lulimi: raditu billahi rabba wa bil islaami diinan wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyyan wa rasula. Omulembe gwe tulimu guno ogw'enkomerero gulimu ebisoomooza bingi eby'eddiini n'ebyedduniya, buli omu byayitamu. Bigenda bijja mu sizoni ez'enjawulo ne bireka nga bisengejje oba bimaze okusengejja akakuŋŋunta eri abo abakkiriza n'abatali bakkiriza. Buli fitina yonna gy'olaba mu busiraamu, buli kigezo ky'olaba kyonna Allah kyatuleetera nga tuli balamu, kireka kimaze okwawula abakkiriza n'abatali bakkiriza. Ekigezo ky'ebyobufuzi kigezo kireeta akakuŋŋunta okulagira ddala abantu abanyweredde ku ddiini, ne kireetera ddala Allah subhanahu wa ta'ala okulaga abantu bwe bayimiridde mu ddiini. N'olw'ensonga eyo mbakubiriza okunyweza obusiraamu mu kiseera eky'ebyobufuzi n'obutakkakkana butekkekkanyiza wansi w'abakaafu. Ekitiibwa eky'omukkiriza kitiibwa kya waggulu. Fa inna al-izzata lillah wa lirasulihi wa lilmu'minin. Naye osanga omusiraamu nga yeetowaza wansi w'omukaafu, osanga nga n'okwetowaza okwo tasobola kwetowaliza mu maaso ga Allah. Ekyo ne kiraga nti buli kigezo kyonna ekijja kitulaga akasengejja n'akakuŋŋunta eri eddiini yaffe y'obusiraamu. Bimala ne biyita, naye eddiini gye tugenda naye eri Allah gy'oba otunuulira nga nkulu.
ogifeeko oleme kukola byonoona nzikirizayo, oleme kukola byonoona ddiini, oleme kukola biweebuula ddiini yo ya busiraamu. Tulina ebigezo bye tuwangaalamu wakati mu famire. Buli omu amanyi famire ebigezo bye tuyitamu, ebigezo by'abamaama, ba step mother. Ebigezo ebyo buli omu amanyi engeri gye birimu mu famire ye. Bano baana kwesosola olw'amabeere, akakuŋŋunta nako kajja mu famire ne kalaga omuntu alimu amagezi n'alimu eddiini n'atalina. Ye n'afa kimu kulwanirira bbeere. Bw'owulira gundi andoga, muganda wange gundi yanjoola ebigere, maama gundi yansiraanya. Ebyo byonna ebigezo bye tuwangaaliramu bituleetera akakuŋŋunta. Baani abali ku ddiini? Baani abanoonya edduniya? Baani abalimu empeke n'ensa? Olaba bulabi kigezo nga Allah ajjuludde muzeeyi wammwe omusajja awaka, n'olaba ekigezo, n'olaba omuyaga, n'olaba akakuŋŋunta bwe kakuŋŋunta abantu. Oluusi ab'eŋŋanda ne babaviiramu ddala, ne babanga abatabangako baganda ba kitaawo. Emmaali n'etuyombesa, baabo mu makooti, baabo ku TV, onagiddeyo n'ejjambiya, ono maama emmaali agiremedde aganya ogigaba, agamba nagikola ne bba wange. Tayagala agikole ki? Tayagala muntu yenna agikwatako. Ebyo byonna ebikolobero n'ebigezo bye tuyita mu dduniya bituleetera ekigambo kimu: kwenywereza ku ddiini na kusomesa baana baffe eddiini. Atanyweza eddiini, atasomese baana b'eddiini, abaana bakutangira butangizi. Olaba be tutadde mu masomero g'eddiini n'obateeka mu maraakizu tahfiidhul Qur'an, bakwate Qur'an, bakutaayiza butaayiza. Akwata Qur'an naye nga wakutaayiza. Ali mu ssomero lya ddiini naye nga alinga ali mu St. Joseph, wakutaayiza butaayiza. Kati tulina okufaayo ennyo okusomesa abaana eddiini, n'okubabuulirira, n'okutuula nabo, n'okwogera nabo. Kati abasiniyafu bamaze bali mu kwetala, balinga abamaze okusoma naye nga tebannamala. Kumbe batandika buki? Omuzadde bw'ataafeeyo eri mwana ku kutaayaaya kwe, ba agenti ba shaitaani bagaludde amaaso, bagakanudde bati. Basookera nno mu maka, abakozi be tubalekera, TV ze tubateerako, amasimu ge tubalekera. Kati obajja eno ku mitimbagano ne basanga shaitaani ng'eteze buli wamu bweti. Ba agenti ba shaitaani bali mu buli ango yonna, awaka, mu masimu, TV n'ab'eŋŋanda. Osindika omwana wo mu b'eŋŋanda, nadda nga ate owooluganda amuwadde olubuto. Ne munoonyaamu engeri gye mukitandikamu ng'olubuto lumuweereddwa wa luganda lwe, ne bikusobera. Awo omuganda ye yafunzaawo ekigambo kimu nti tufunye amawano.
kyamulobera engeri gyayinza kizingazingamu. Naye solution erimu bantu kudda kuki ku ddiini, abantu bategere obusiraamu. Yagadde okutandika n'ebigambo ebyo nga faida ey'eddaruso eno sobole okubeerako bye tuyiga n'okwetegereza n'okuteeka amaaso gaffe ku bintu ng'ebyo ebitucyalenjinga. Mubirabanga eby'omuzannyo, omuntu bayinza okwogera ku bikwatagana ku baana atabalina yali kaweweevu, naye buli alina omwana wo bw'asimattuka emyaka 15 nga totaddeeyo maanyi ku ye, ddiini n'empisa n'okubeera omuntu mulamu, bw'asukka emyaka egyo oliba tolina ky'omugamba nga akyaku. Naye abali wansi w'emyaka egyo okyasobola okumugamba nti sit down, kyasobola okumugamba nti don't go. Naye kasita basukkaawo, abamu beesunga myaka gya gavumenti gye yateekawo 10 n'emeka, kasita amala ogiweza bwe papa. Allah bw'aba takusaasidde n'oyogera yakusooka okwogera n'akuwa oda era n'akulaga nze ndi muntu mukulu ngenda mpola, kubanga alaba akoze ki? Akuze. Kati abatannaba kufuna baana be balabange betwogera ebiri awo, naye omwana akaabya abazadde amaziga. Abazadde balina amaziga g'abaana, bakutaayiza butaayiza ab'omulembe guno, tebakyawulira, ffe tubatya. Kyova olaba kireetedde n'abakyala okubanga tebakyatya baami baabwe, ate batya baana. Edda ng'omukyala atya omwami, mwami wange akomawo kino sinnakitereze, omwami wange kino. Naye kati abakyala batya baana. Abasajja babalaba buki? Bulabi. Bweraliikirivu bw'abazadde bonna abakyala buli ku baana. Kizibu nnyo mu kikyalo okubeera awo mbu yeeraliikirira omwami, ajja kuŋŋamba kino, anadda kino sinnakitereza. Ebirowoozo abantu babitadde ku baana. Naye nabbi yasoma edduwa n'agituyigiriza nga yeekingiriza Allah obutamuwa mwana anaafuuka mukama we. Wa min waladin yakunu alayya rabba, Allah nsaba ompa omwana, onkuyingiriza omwana anaafuuka nga ye mukama wange. Omwana akutuma butumi wano KFC n'otala, n'otuuka n'okwewola, omutwalira akole ki? Asanyuke. Tuli ku bwerinde bw'abaana, naye tunyweze eddiini mu baana, tunyweze empisa mu baana. Abaana tubateekemu obuntu bulamu, bamanye ensi bw'etambula, bayige okweŋŋanga ebizibu by'edduniya n'okubeera abagumiikiriza. Kino bwe kiba tekiriiwo amanye nti ekyo taata takisobola, so si kukanda kuteeka ku puresha n'otuuka n'okudduka mu bbanka weewole, otandika okwewola osanyuse omwana. Abaana tubayigirize nti kino bwe mba sikirinaako busobozi sibulina. Mwana akusaba essimu olw'okuba amaze siniya 4 n'otala ekibuga, ne weewola n'osaba looni ku mulimu gy'okola, omugulire ki? Simu. Abeere happy. Anti munnange, abaana tubayigirize okubeera ne saburu, bamanye nti kino omuzeeyi wange takirinaako busobozi,
leka kumanyiza mwana buli kyasaba ng'omuleetera buleetezi, kubanga oba omuginisizza. Beba abaana bye tujja okukula tubakuze, tutuuke okubafumbiza, batuuke okusaba abaami ebyetaago. Omugenzi sirabangako taata wange nga buli kyemusaba mpa buwi. Olwo agamba omwami yakola ki? Nze taata wange nga buli kyemusaba mpa buwi. Naye natomera tunakusaba kino n'obanga tomuwadde, kubanga abaana tubakulizza mu mbeera eyo. Naye bw'oba okirinako obusobozi mugende nti gumiikiriza. Can you wait? Mpaamu omwezi olabe obugumiikiriza bwo, olwo omutraininga. So si buli kyasaba ng'oleeta. Kwata ojja mukuliza mu mbeera eyo atuuke okufumbirwa, ateeke omusajja ku nninga nga tamanyiiyo kigambo kimugambibwa nti can you wait, ng'obugumiikiriza tabukola ki? Tabulina. N'olw'ensonga eyo abaana tubateekeko ebintu ebisobola okubayamba okutambulira mu bulamu, era kyova olaba abamu batuuka ne mu bufumbo abakyala ne bajjukiza abaami baabwe bye baalabanga ku bamaama baabwe. Omuzizzaako n'akujuliza nnyina ne kitaawe, nze saalabako kitange na bakazi babiri, tojja kunzizaako. Kyekibalemesezza. Buli wakugamba saalabako kitange, maama wange teyafumba na mujja we, omutima ne gukutyemuka, nossa ekikoowe. Bw'otayingira bwenzi oyingidde obutiitiizi, bw'otayingira butiitiizi ojja mmukolimira nga n'ebyokulima temuli, kubanga babajjukiza be bazze balaba mbaki mu bazadde baabwe. Mugambye ebyabazaddewo birala ne bino biki birala. Era omugenzi siri muzaddewo. Bw'oba tewalaba kitaawo ng'awasiza owokubiri, oyo yali kitaawo, ayinza okuba yalina ekizibu. Yes, ayinza okuba okozi gwe gy'otamanyi, eyiza bamuloga, eitha yali talina busobozi, eitha mu kiseera ekyo ng'okuzzaako abakyala si kiki. Naye kati kiri katale kwoyo alina obuki. Wenjogera bino abakyala nga bavuma seeko otoononedde abasajja naye mmwe baboonoona nabasanga mweyonoonekera dda. Mbajjukiza buki naye olugira seekayonoonya abasajja, si nze mboonoona, wabula mbalaga dimandi eri mu society. Abakyala bangi, abasajja batono, ate abaagala okuwasa batono, ate abategeera mu abo abatono tebasangika. Abasajja batono abategeera tebasangika, abaagala okuwasa baki? Kale abakyala ne basigala nga bali mu bbanga, bali mu bulumi. Kuba byonna bizibu ebyeŋŋangisiza society. Kale abalina obusobozi nga n'amagezi agalina agafuga ababiri, sooba mpola mpola obeereko kyotaasa mu society. Sooba ki? Bigambo ebyo mbimaliriza olwaleero njagala kwogera. Luli twamaliriza nga twogera ku kutunda ensigo oba okutunda organs ez'omuntu, ne tuyingiramu n'abantu be bakozesa mu kwegejjesa amabeere, obubina, ebitundu ebyekyama. Sanga oli ayagala kwegejjesa abeere wakabi. Ensonga ezo twazimaliriza ne tuzoogera ne tulaga n'akabenje akazikola ki? Akazirimu. Olwaleero njagala kwogera ku birabo
ebiteebwawo mu butale bw'obusuubuzi. Muzungu kyayita prize. Prize kiki mu Luganda? Olina ateekawo for example alina edduuka n'agaa buli agula wano ekintu bw'agula n'abeera ne tiketi ennyingi oba lisiiti eki ennyingi agenda kwewangulira emmotoka. Bakiyita batya ekyo? Ebirabo oba okusendasenda nkyogere ntya mu Luganda? Kasenda baguzi ye prize. Ekirabo ekiwanguddwa mu katale ak'ebyobufuzi nga bw'olaba mu mbeera eya promotion. Omuntu abeera n'edduuka oba supermarketi n'aga nti omuntu anaagula ebintu bwe biti agenda kuwangula emmotoka bweti. Omusomo gutegerekese gwe tugenda okwogerako. Oli bw'anaakanikira wano emmotoka ye oba omuntu bw'anaakolera wano saaviisi emmotoka ye ayinza okufuna tiketi emutwala mu hijja. Bitegerekese? Bitegerekese oba tebitegerekese? Bakiyita batya ekyo ekitegerekese? Who can explain to me kyentegeezezza? Bitegerekese? Oli ateekawo ekintu ng'alinga ali ku promotion n'aga nti omuntu bw'anaagula wano ebintu n'abeera ne lisiiti oba 10 mmotoka ye ejja kunaalizibwa bwereere. Abamu bagamba bajja kuwangula emmotoka mmotoka kapyata ne bagiteeka nawo mu dduuka bwe riti nti bw'ogula wano oba ntegerekese ojja kufuna ekirabo bwe kiti, ajja kufuna essimu bweti. Gwe musomo gwe ngenda okusomesa ennamula y'obusiraamu egamba etyo. Ekisookera ddala fa inna aljawaiz allati laha aslun fi shar'i, ebirabo ebirina asulu mu shariya nga biriko ensibuko yaabyo nga bikkirizibwa, hiya aljawaiz almarsuda, byebirabo ebiweebwayo litahrid ala ilmi nafi, ebyokuzzaamu omuntu amaanyi okunoonya irimu, nga boolaba musabakatu alquran. Musabakatu alquran ne bagamba omuntu anaakwata ekitabo ekya hadithi bweziti lahu jaiza, alina ekiki bwe kibeera nga ekirabo ekifaanana bwe kito litahridu ilmi nafi'i, bantu kubasapootinga kubazzaamu amaanyi mu kunoonya irimu, au amalun salih, oba omuntu akoze omulimu omulungi omulongoofu n'ebigwa mu kkubo eryo, fahiya jaizatu makbuula, byebirabo ebikola ki? Ebikkirizibwa. Otaddewo musabaka wa Qur'an, anajja nga alina ejjuzu Qur'an namba lahu jaiza kadha, agenda kufuna ekirabo bwe kiti, kapyata y'emmotoka, agenda kufuna essimu eri ku mulembe, agenda kuweebwa kompyuta, oba agenda kuweebwa ennyumba ezimbiddwa ku mazzi. Mithlu hadhi, ebyo birabo shariya yabikkiriza kubanga laha aslun fi shar'i, birina ensibuko mu buki? Busiraamu. Wa amma aljawaiz min kibali almahallati tijariya, naye ebirabo
ebitwebwawo obutale bw'obusuubuzi amaduuka ebitebwawo obutale bw'obusuubuzi oba amaki amaduuka tuli fenna fa inna algharadu minha ekigendererwa mu byo ebimu ojja kubisanga nga biyingira mu kimaaru mu zzaala obula abamanyi b'obusiraamu babiharamisa mutulaka abamanyi abamu ab'omulembe guno ne babikkiriza bisharutaini n'obukwakulizo bubiri mumpulirize nnyo mwandalayininge abamanyi b'obusiraamu ebirabo ebiteebwawo mu butale obw'enjawulo oba kamotoka oba katale ak'amasimu akatale ak'ebyobusuubuzi eby'enjawulo oba kasupeeya abamanyi b'obusiraamu wahuwa qawlu ljumhur nga kyekigambo kya majority ey'abamanyi adamu ljawaazi bagamba tebikkirizibwa era ekyo kyekigambo kya ibn baz mufti diyari saudiya era kyekiriko fatawa allujina daima akakiiko k'abamanyi ak'esaudi balaba nti adamu ljawaazi Sheikh Muhammad bin Salih Uthaymeen alayhi rahmatullah yakkiriza bisharutaini n'obukwakulizo bumeka bubiri akakwakulizo akasookera ddala adamu ziyadatu sa'iri as-sil'a obutayongeza kigulibwa muwendo akakwakulizo akasooka bw'oba otadde wali kapyata olina ebirabo by'owa abantu abagula mu dduuka lyo bakugamba obutayongera purayisi y'ekyo ekigulibwa kubanga buli lw'oyongeza purayisi abantu bajja kujja bagula embungi ate nga bonna tebagenda kukola ki kuwangula kufuna ekyokubiri banno booli nabo mu katale okubateeka ku buki ku bunkenke omuntu asobola kuwulira nti agula wali alina kapyata y'emmotoka n'atakola ki n'atajja kugula kati bakugamba toyongeza purayisi y'ekyo ekitundibwa kakwakulizo akasooka akakwakulizo akokubiri alla yashtari almushtari kwe kubeera ng'agula tageza n'agula ekintu ekyo li ajali addukhulu fi sahbi ng'ekigendererwa kye si kirala ayagala kuyingira mu kaki mu kalulu mukimanyi bulungi nti omuntu bw'awulira nti waliwo ekigabwa ng'oguze okimanyi nti omuntu asobola okujja n'agula n'ekintu nga takiinaako bwetaavu kubanga ayagala kukola ki kuwangula kati ekyo shariya yakigaana kubanga buli lw'ogula ky'otalinaako bwetaavu fiihi idaa'atu lmaali mulimu okwonoona ki wa idaa'atu lmaali manhiyu anhu nabbi yaziiza omuntu ayonoona ssente mbitalina maki nti asobola okuyingira mu dduuka n'agula ebintu naye ng'anoonya kaki kalulu n'atuuka ne mu kkubo olw'okuba tabirinaako byetaago n'abisuula ayingidde mu supermarket n'agula ebintu anoonya kaki kalulu agenza okutakula bw'ati nga mu byaguze tekakola ki n'asuula obukwakulizo obwo bukulu abakkiriza nti kikkirizibwa bateekawo obukwakulizo obwo n'olw'ensonga eyo
njagala twogere ku suwaru, ebifaananyi byebyo ebigulibwa ebiteebwawo ng'ebirabo ebiyingiza abantu mu kalulu. Tuli fenna ekisookera ddala an yashtariya shakhsu, ye muntu okubeera ng'aguze ekintu bimablaghi ma, n'omuwendo gwonna, fi ghayri mukabil, illa an yusharika fi sahbi ala aljaiza almarsuda, wabula ekigendererwa kye ayagala kuyingira mu kaki, mu kalulu. Bwe naagula kino nyinza okuwangula emmotoka. Oza mutera okuwulira ku leediyo ez'enjawulo abatakula bakiyita kibingwa, asabudde ki bingo, bingwa bingo. Omuntu akuba n'akuba ateekayo ki, naye nga tagenda kukola ki, tagenda kufuna. Ekyo kibeera ki mu shariya? Zaala, eyo ezaala. Era abamanyi bagamba fahatha nawu muharram qat'an, okugula ekintu mu mbeera eyo ng'onoonya kuyingira mu kalulu kiri haramu, liannahu kimaaru, kubanga zaala. Omuntu ateekayo ssente ng'amanyi nyinza okufuna, nyinza obutakola ki, kubanga zaala yenna abeera mu khasaara, okufuna n'obutakola ki, n'obutafuna. Nga bw'olaba abasiba emipiira, ateekayo n'asiba, mutera kusibira seremeka, simanyi nnyo bya mipiira, musanvu. Sente zonna ezisibibwa ali muhimu, muntu ateekayo n'asiba, oli n'afuna ono n'atakola ki, n'atafuna. Era oli n'aga nsabudde, oli n'aga nti aba nsabudde. Ntegerekisi kaakati ekyo kiri mu zaala. Olwa aya ya Allah gye yatunnyonnyola mu suratul Maida aya ey'ekyenda, Allah yaga nti ya ayuha alladhina amanu, abange mu abaki, innama alkhamru walmaisiru walansabu walazramu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu. Allah yatulaga nti ebyo bikola bya shaitani, fajtanibuhu. Allah yatwewaza kimaaru, zaala. Kati goyingidde mu supermarket ogula bintu wabula onoonya kaki, n'otuuka n'okugula byotalinaako buki, kubanga bagge nti agula wano, ne tubalanga yakagula wano alina lisiiti 10, agenda kuwangula essimu, agenda kuwangula emmotoka. Akati aba woyingira mu supermarket n'ogera ekyo nakyo mukimpe, n'ekyo mukimpe, n'ekyo mukimpe. Amata g'abaana, oluusi tolina n'abaana, amata g'abaana gampe, kubanga anoonya kaki, anoonya aweze lisiiti ezimuyingiza mu kaki. Kaakati ezo nno zibeera lisiiti, n'omala oziwaayo, kalayi n'oyingira ne banno mu kalulu. Waliwo alina lisiiti 3, waliwo alina lisiiti 10, waliwo alina ameka. Kati si buli alina lisiiti 10 nti yakoze eki, wabula bagenda kuyingira mu kaki. Olaba kimaaru zaala oyo. Kiringa era bw'olaba abantu we batunda embuzi, embuzi egula $200 for example, ne bagamba ani agigula akakadde, oba ntegerekisi, baagala nno kuzimba muzikiti. Ani agigula akaki, oli n'aleeta akakadde, oli n'agamba njigula 2, oli n'ajja njigula 4. Tolowooza nti owaakamu baamuddiza haki. Akati omuntu afaanana bw'atyo, lwaki takwata akakadde ako n'agamba nti bazimbe omuki? Lwaki ono awaddeyo obukadde 4 tagaa nti obukadde buno 4 muzimbe omuki? Olaba bw'oleeta 4 nga n'oli alina kamu, bufuuse bumeka? 5. Naye omuntu basobola okutunda enkoko embweti ne bagitunda $800. Ne mu mbaga ne mu nkiiko z'embaga.
noze mutera okumulaba mu nkiiko z'embaga. Ensawo yaani ya chairman kiri mutu oli n'asuulamu kintu enkoko eyinza okuba ya mitwalo 2 ne bagigula akakadde. Oli naga 5 ayinza okugula epaapaali emiliyoni 3 epaapaali mbweriti. Yes chef likagamba yiye wawasa mbaga oba wawasa baada asiri fe abaalina embaga leka tukunyumize. Bachairman b'embaga bachairman ekyo bakikola nnyo novaawo ng'ensawo ekoze eki ejjudde ssente naye nga oluusi batunze epaapaali limbwe riti erigula 10,000 mmeka n'alifunamu akakadde. Oba ntegerekisi lwaki omuntu awaayo buwi n'agaa nti aze kampeeyo nyambe embaga mpaddeyo emitwalo ameka 5. Akati ekyo Allah yekitugaana kye bayita kimaaru. Kye bayita ki? Omuntu okugula ng'enniya ye ayagala kuyingira mu kaki mu kalulu. N'agamba bwe nnaagula wano ebintu n'empeza lisiiti oba we nnaakanikira wano emmotoka n'enkolerawo saaviisi, asinza okukolerawo saaviisi bagenza okubalamu ng'asaana okugenda wa ewa emakka. Ebyo ebirabo obusiraamu bwabyogerako. Embeera ey'okubiri an yashtariya ash-shakhsu sil'a, ye muntu okubeera ng'aguze sil'a ekyamaki ekyamaguzi asset agiguze thumma yu'ta alayha ne bamala ne bamuwa lisiiti oba kaadi liyudkhila sahaban ala sayyara au jaiza, ayingire mu kalulu akavuganya emmotoka. Liman yashtariku fi hadha sahab, avuganye n'abaki avuganye n'abaki n'abalala. Aguze ayagala kuvuganya baki balala, amakulu bali mu competition. Aguze ekintu ng'ekintu kyoguze kikuyingiza mu kaki mu kalulu, oli n'ayingiramu n'ekintu kyaguze oba ntegerekisi n'atandika okuvuganya n'abalala. Kakiringa bwolaba zino bizinesi ze bayita simanyi ono alliance, simanyi ogula product emu n'oyingiza abantu oba ntegerekisi baga nti oyingiza abantu 10 n'obamatiza Superlife alliance simanyi tiki tiyanshi, ebyo byonna biri mu kimaaru. Niyo osanga abasiraamu nga bagufuula mulimu. Gwe okuyingiza abantu 10 obamatiza ng'oguze product emu oba emitwalo 60 owaddeyo emiliyoni 3 for example, ne bakuwa essimu oba ne bakuwa eddagala lyabwe ne bagaa nti kati yingiza abantu buli ajja okola ki omufunako. Omanyi okumatiza abantu bayingiza bwe bayinza wekiyinza okuteeka ku bunkenke omuntu okumumatiza okufuna abantu 10. Kaye zonna zonna bizinesi ziyingira tahta hadhihi sura mu mbeera eno gye twogerako. Abantu ojja kubeera nga obatadde ku kitali kiki. N'olw'ensonga eyo embeera efaanaganako bwetyo abamanyi b'obusiraamu bagiharamisa era ne balaba nga si ki, ne bagaa nti anna fiihi suratul maisir, mulimu ekifaananyi kya zzaala. Tuli fena ekyokubiri anna minan nasi man yashtari as-sila, mulimu abagenda okugula product yonna walaysa alhamilu lahu, nga talina kyagyetaaza. Tuli fena husuluhu ala alkabuna allati yusma'u lahu bilmusharaka, wabula ayagadde
kwagala kufuna bufunyi kadi muyingiza mukaki naga akanyingire mukaninga talinayo bwetaavu nti abadde ayagala product eyo nibaga nti agula wano pass ayingira mu kalulu ak'emmotoka n'agula paasi nga tegibaddeeko na bwetaavu n'atandika okukola ki ne bagenda mu competition ne bagamba abayingidde mu kalulu bali 100 oluusi nga ne paasi eyo oba TV yajongeza omuki yajongeza omuwendo golooza abantu bameka abaguze paasi eyo abaguze paasi ekyokubiri agenda kuteeka ku banne bwe bavuganya mu katale okubattira akatale banne bwe bavuganya nabo agenda kubattira akatale kiringa bano abatunzi b'amakanzu baddirisa wuliriza nnyo olwesa amakanzu gasuubudde noga buli agula wano ekkanzu emu bweti muweerako akawoowo n'omuge muweerako akawoowo n'omuki wakati ekkanzu n'agiteeka ku mitwalo 10 oluusi neegula 8 naye oli bwawulira akawoowo n'omuki ne bajja mu buki mu bungi akatale k'abanno kakoze eki okasi ossa akaaba amakanzu akooba omuge n'abatunda obuki bizinesi tetambula bwetyo eyo si nkola ya bizinesi mu busiraamu muntu alina okutambulira mu kutunda okw'obuki okw'obusiraamu kati ekyo abamanyi baffe ab'obusiraamu omuntu bwe kibeera bwe kityo okuteekawo ebyo eby'okuyingira mu bululu bituusa omuntu ku ddaala egula product gy'atalinaako buki bwetaavu kubanga ayagala kuyingira muki mu bbinga asabule ne bamusabulirayo bingo bingo Mungu atusaasire tuli fenna kati ekyo kyekiragira ddala nti bingo gwakoze eki gwasabudde be basabuliddeyo baki kiringa muyindi kuteekaawo kyuma ekyesente n'otandika okuteekamu ekyebitaano mbu n'okola ki ye abenga ssebo yasasula license yava ne mu nsi ye ajja kuwa miliyoni 10 ku nusu zo mmeka teekamu ebitaano bwoti n'okinyeenya nekitakuwa n'ozzaamu nekitakuwa n'omulala abantu olunaku lumu ne babanga ekyuma ekyo bamaze okkisasulira essente ezakigula ate nga teri akubye nga teri akoze ki teri awangudde n'enkya n'olulala ne bawaayo omu bwati ne bagaa kati leero wabeewaalya era tulangirire nti gundi yakoze ki yasabudde biki bingo ebyo byonna bye bireetera abantu okuyingira mu zzaala okuyingira muki mu zzaala ntegerekisi kyovula bagambye ekyokusatu annahu yuaddi ila munafasa embeera bwetyo ereetera abantu okugenda mu competition baina tujjaaru wakati w'abasuubuzi akati gwe ekintu okitadde ku price ogambye agula products bweziti afuna kino olaba otaddewo competition ne basuubuzi banno fayasa kullu wahidu minhu ila tarwiji bidaatihi buli omu n'abeera ng'ayiiya engeri y'okutunda products ze ono atadde ku price bweti ono n'agaa nti olaba oli atunda emitwalo 5 agabirako n'ekirabo nze kanteeke sente bweziti kitegeeza akataleko kakoze ki oli agaba n'ekirabo mutunda kyekimu ono n'agaa nti agambye emitwalo 5 ate agaba ne kino aga kanteeke ku 2 ekitundu kubanga teriyo awulira nti waliyo ekirabo n'atakola ki atagenda
kati kireetera abantu almunafasa baina tujjar abasuubuzi okubateeka mu kompetitioni buli omu n'abeera nga anoonya engeri gy'atundamu ekyamaguzi kye la lijawdatin fiiha takitunda lwa bulungi bwakyo bal li amrin kharij wabula alina nsonga kiki gundi yatutidde akatale buli ajja oggula bamusenera kiro z'omuceere basmati 3 abantu bajjira bwe batu bizinesi naga akasita ogula wano bakuweerako ne basmati kiro 2 gwolowooza bameka abagenda okugula eki gwolaba abantu bajja mbungi ne bagula ebintu ebyo naye yasigala akola ki yasigala afuna kubanga abantu basobola okweyiwaawo nga bagula gwolaba nga agula basmati naye nga bino byatunda olw'obungi bwabaki bw'abantu afunanga mulalu kati n'abeera nga basmati agaba ku maki ku magoba mwakatale kammwe n'akatta akasaanyizaawo ntegerekese basiraamu n'olw'ensonga eyo ebyo byonna byonna abamanyi babitunuulira ensonga endala an yaksuda almushtari shiraau ma bihi hajatun ilayhi ye muntu okubeera nga ayingidde awali competition ezo awali ebirabo ebigabwa n'agulawo producti naye nga agirinako obuki wali waliwo akalulu akagabibwa naye nze nina obwetaavu bwange njagala kugulawo kintu nga akanyingire wano ngula ekintu naye ekigenderwa kyange si kuyingira mu kaki mu kalulu kyendagako sheekh kiregeeza onaaguze ng'alina obwetaavu bw'ekiki era ekigendererwa kye si kuyingira mu kaki fa innahu in ishtara ma laysa lahu bihi haja wabula bwagula kyatalinaako buki bwetaavu fakad ghalaba kasduhu shira min ajali sahab kiregeeza naye ayingidde mu kaki omuntu asobola okuyingira mu supermarket nibamugaa wano waliwo gundi eriwo promotion ekola ki bw'ogula booti ne booti bwe wazze nno oggula birala wazze gula piripiriwo nogenda olinaga waliwo promotion bweti noga nekyo mukimpe nekyo mukitegeeza enniyo ekoze eki oba ntegerekisi oyingira muki mu zzaala omuteeko ogusemberayo ddala tuli fenna hiya sura mukhtalafun fiha wal aqrabu annaha jaiza ye muntu agula bwati agula atya ayashtari ash-shakhsu sidaa ye muntu okubeera nga ayingidde mu dduuka mu katale n'agula product yonna walahu fiha haja nga product gyaguza agirinako obuki wa yaakhudhu era n'abeera nga product eyo gyagize yakhsulu fi muqabilu dhalika ala shay'in ma'lum wabula alina kyafuna ekimanyikiddwa waliwo wantu wogenda nga saavisi yawe ekola ki emanyikiddwa kyenguze nkirinako obwetaavu naye abantu bawano balina saavisi gye bakuwa gwakoze eki aguze for example oyingidde mu dduuka buli ayingiramu bamukuba akaki akawuwo ofuluma bwoti ne bagaa weesiigeko ne weesiiga ntegerekisi eyo suura efaanana bwetyo ekyokulabirako nga kyekirala okugula amafuta kati nga woolaba wali ewa Mandera ogenda n'onywa amafuta ne bakuwa gundi y'eŋŋaano paketi supurimu ki ne bakuwa gundi eyo y'eŋŋaano kasita onywa amafuta bwoti luusi baba wa sabbuuni ntegerekisi ne kacyayi bakuwa kati bwe kibanga ekigenderwa kyo kaŋŋende nnyo ku kyayi ntegerekisi ngende nnyo amafuta bampe kyayi ekyo abamanyi kye baayawukanamu enniya ye eri ku ki? Eri ku ki? Ntegerekisi
naye bwe kiba nti gweogenze kukola olw'obwetaavu bw'okola ki bw'olina nti ŋŋenze kukola saaviisi ya mmotoka n'osanga nga balina saaviisi gye bakola ki balina engeri gye bakolamu ebintu bye bakuwadde eŋŋaano nga bwe tugambye oba butto ekyo kiki ekirala oba ntegerekisi kubanga kati ekyo kyoyogedde kye nayogedde mu kusooka nti omuntu buli waawulira nti wano waliwo akaki waliwo purayizi yonna gye bakola ki gye bagaba agenda n'atuuka n'okugulaawo ekintu nga takirinaako buki naga nti kasita onywa amafuta olunaku emirundi 10 kimanyi nti omuntu asobola yongeramu 5 nadda wali teekamu omutwalo aweza buki olaba wekimukozesa teekawo 3 kubanga amanyi buli we bakola ki ng'emmotoka bagiteeka muki mu system mu kalulu ekyo kiba kiri haramu kubanga obwetaavu bwo buli ku kiki buli ku mafuta kuyingira mu kaki naye one obwetaavu bwe buba nti ŋŋenda kunywa mafuta n'osanga nga balina saaviisi gye bawa buli anywedde amaki ja buli anywedde amafuta tumuwa kino kiti kirina mutawaana ntegerekisi n'olw'ensonga eyo wange ng'agabira mu saaviisi ekkirizibwa oba etakkirizibwa nti ŋŋenze nenywa amafuta ne bampa eŋŋaano talina musango man sana alakum maarufa fakafiuhu yagadde okuddiza kuba ki so si kubayingiza mu kalulu kuvuganya nti anaanywa ennyo agenda kuyingira mu kaki wabula nenteekawo nenga buli muntu ajja wano n'anywa amafuta kamuwe eŋŋaano ekyo kirala naye okuba nti okunywa kwa amafuta kikuyingiza mu kaki tinyinza okuwangula umra okimanyi nti ojja nakutuuka okwagala okunywa amafuta wootalina buki bwetaavu oluusi nga weekakaba bwekakabi akankozesa emitwalo gino 10 giyinza okunkozesa hijja buli kanako ga mumpe omutwalo oluusi emirundi 3 olunaku yongerawo akasanvu kuba buli wayongera ne bakuteeka mu system nti aguze emirundi miki oba ntegerekisi kale engula eyo mu busiraamu obusiraamu bwagitunuulira ne bugiramula ey'okuteekawo ebirabo ebifaanaganako bwe biti mu kusikiriza abaki kirimu ebizibu bingi okutta akatale k'abanno okuleetera abantu okubayingiza mu zzaala abantu bateekayo sene ne batafuna abantu ne bagula products ze batalinaako buki bwetaavu kubanga baagala kuyingira mu buki mulaba waliwo embeera eyali edda simanyi oba ekyaliwo walingawo bano abatunda baluuni muzimanyi nga zirimu obululu mukategedde akalulu ako akabbaluuni ogula akantu bwe kati kyati erimu baluuni kati baluuni ogenda ogikola ki obikkula emabega waaki olabe kyokoze eki kyowangudde kati laba omuntu bwagula akantu ka baluuni katalinaako buki n'agula baluuni 65 n'agenda nga buli emu agijjayo abikkula emabega nfunye eki era omuntu yatwalanga ekyo kyafunye emabega waaki wakapapula nti oba sabbuuni oba sukaali kiki kitakkirizibwa kati embeera eyo suura ezo tezikola ki tezikkirizibwa ani ampaayo endala gyategedde sira muwuliriza buwuliriza bulijjo tuli mu katale abantu ebintu babikola wano mu kibuga olaba soda olina akunywesa soda kyosanga muki mu kyokolo kyokola ki kyowangula bamunywanga abantu olina awangula ecupa gye bayitanga ofono ekinene oguze ka 5 soda ndoza takyaliwo 5 bwammeka kati wa 10 kati n'ogula soda n'obikkula ntegerekisi oluusi n'owangula 5 n'ogenda n'okatwalayo nawangudde olaba abantu obugendo banywesa soda oli atuuke n'oggula anyweko omulundi gwe mwakebere mu kacokolo
nga talina kyafunye addeyo aleeta endala paka lwateeba kyakola ki kati ebyo tebikkirizibwa kubanga abantu batadde ku buki ku bunkenke ekirala ki ng'omuntu okuddira obupapula n'abuteeka mu bbaafu n'ateekako ebintu ebyaki rediyo essimu sabbuuni omuceere kati n'abuteeka awo kati agula n'akola ki ogenda wali n'olonda akaki olaba woyingira awo nga n'ekikututtewo toyagala kugula kintu naye olwokuba otegedde nti oyinza oteeba akaki akapapula tegerekisi oguzeewo omuti gwa sabbuuni wabula oyagala kuwangula tv eyakakadde olaba omuntu wabaguze emiti gya sabbuuni gyotalinaako buki kale ebintu ebyo bisuula abantu biyingira mu kusuula abantu mu zzaala n'essuwalo endala nnyingi ezigwa mu ki kujonga lwalina kyabuuza naye ndabika balirizza nga ki kusikiriza bantu waliwo ne bupakeji obujjanga bwolaba kati mu KFC nti enkoko bwe banga yeetaano 2 ne bagamba nti yatulese street wise ya mitwalo 2.5 nze nkoze edduuka lya nze mmanyi bwe nasuuba bwe ngamba nti kati buli angenda okugula wano nze ngenda muwaayo kino nze mmanyi bwempitira kubanga watugamba amagoba go tegamanyikibwa muwendo omuntu waddemba otunda ekintu kyekamwa yes tegaliiko komo kati nze bwenjiyendiya yange nga basweding kusikiriza abantu nga bwe kiri mu bizinesi bwe kiba nga kirimu okutta akatale k'abanna abalala ekyo nakyogedde bwe kiba nga ogaba birabo nga si kubayingiza mu kalulu ntegerekisi twayogedde namula y'ebiki y'ebirabo mu busiraamu era omulundi ogujjanja kwogera ku birabo ebitakkirizibwa mu busiraamu n'ebikola ki n'ebikkirizibwa wano mu kusikiriza abantu okutegeera edduuka lyo byosobola okukola ebibasikiriza bingi okutunda ebintu nga biri ku mutindo okubeera ne customer care okubeera ne bakitunzi abaki abalungi gwe lwaki oyagala kumala kutta katale k'abanno era mulimu abantu kyobalaba ne mu busiraamu tekikkirizibwa olina awandiika ku dduuka batunda ebintu bonna bye bimu naga nti wano wosanga ebintu origino wokka ekyo tekiriyo sheekhe mu katale k'obusuubuzi tekiriyo wano wosanga amasimu agali origino kitegeeza banno bataddeko ekibaati nti batunda ki batunda fake kitekikkirizibwa hatta ne bw'osoma ebyafaayo by'abasalafu salihin salafu salih bwe yalabanga atunze nnyo nga munna mulinaanye tebamugulaako bakasitoma we bajjanga nga muga nti gulako ewaago nti kasabanga batunda kyekimu genda oguleko ewaago nti wayuthiruuna ala anfusi walaw kaana bihim khaswasa naye laba omuntu sheekhe bwasibawo edduuka nga azze ku swala ya dhuhuri n'ateekako kasitiika ku kufulu bakasitoma bange nkomawo kamala okusaala kamala okukola ki yagaliza banna abakoze eki oba mutegere kyentegeeza yagaliza banna abakoze eki abasigadde alhamdulillah yagaliza banna abakoze eki abasigadde naye omuntu ateekako ekigundi ekipande daga ngenze mu swala nzija mu nninde banno bazze nabo kukola eddakiika n'azigaba 15 minutes bakasitoma bange wennyini wendisebwa imaamu
nedda olyoka okumulaga kyotunda noga nina akatunda nywako ekyo kirala oba akawuwo oli awulire bwekakola ki ekyo kirala naye gwe Sheikh Seviri okugamba nga muli wa Kiseka nti wano ewali ebyuma origino oyiro omulungi kitegeeza banno omaze okuwa message nti batunda oyiro atali muki atali mulungi ekyo kyentegeeza naye ekyokubanga omuntu ayita n'omugaa nti waayi nywa katunda natandise obutunda nywako nti ayi kalungi bannaaye mpayako 10 ekyo teri akigaana oba ntegerekise naye okugamba nga oli mu katale n'ogaa nti wano wewali obutunda bwokka nga n'amazzi basoose gafumba message ogitegedde erimu message eri emabega ogitegedde nti abalala tebafumba mazzi gwafumba kyova olaba ŋŋambye Sheikh marketing tebeera bwetyo marketing erimu okutta ebyabanno eyo teba marketing nakugambye tereeza mutindo gwo kati kiringa abantu abakuba obulango bw'amasomero oyinaaga nti essomero lyokka erisomesa omwana n'ayita nga teweebuuzizza wala lyerino abalala tebayita wajja ddi abalala bali ku byabwe abalala bagoberera Sheikh oba osse bizinesi y'abanno kola ebikuteeka ku muki leka gagamba nti lino lyokka ly'essomero erikwasa omwana Qur'ani amalala gonna gakola ki gakwebera bukwebezi bantu ose gamba nti bana tukwasa abaana Qur'ani tukwasa abaana ki nereka gamba nti ly'essomero lyokka erikwasa abaana Qur'ani mu Uganda lyokka kyekyo tekiriyo Sheikh mu business eyo si marketing entuufu marketing erina okutambulira ku musingi omuki ogw'eddiini kubanga banno Sheikh ne waaba musuubuzi muno ng'awulira ebigambo ebyo bebawulira n'akuteekako ekiki ekikono n'akuba ekiiso n'akukolera fitina n'akusindikira ab'emisolo musajja oyo ayitiridde n'akuleetera aba revenue ne bakwetalako buli kiseera n'atuuka n'obbazigira nti alina bye yaleese teyabisasulidde muki Sheikh ne bajja ne bakukuba omusolo ogukuzza mu kyalo naye nga kiyita mu banno kubalaga nti omutima gwo tegubakola ki tegubagaliza ebimu ebyo bireeta n'amasomero okulaba nti bagookya abantu bagakolera fitina bayise ministry eryo muligale teririna kino abantu ogenda okulaba nga bakusindikidde abantu batandise okukubala oyo tasasulangako omusolo bukyatandika baagala bakuzze ku ki gwekola ebisobola okukumanyisa so si kwonoona byabaki byabalala Sheikh osobola okukola bulungi nga Allah ataddemu emikisa nga tosoose kuttirira kya munno tegerekisi naam waalaikum salaam anti kasenda baguzi oyo okiraba nti omuntu ayinza n'okudda nga obwetaavu si bwa kintu tayagala gula naye ayagala akifunire ku ki kintu kitundire okusinzira ku bbeeyi oba otaddeyo nti promotion nzisizza bbeeyi kibeere nga kiri jeno so siga nti bw'onodda n'ongulako ogwokubiri genda kukusalirako bayita omusalirako ku gusoose naye buba bw'onodda okimanyi tenenkyadda koodi yammwe naye embi ekitusomesa Sheikh gwani bambi oli musajja munyiikivu gwani erinnya
Walugembe ali olina mulangira sebo mukulu Walugembe omulangira ekitusomeseza omusomo guno kwe kutereeza ensobi eziri mu society abantu basobole okutambulira ku buki naye bwoga nti ye kodi ye Kampala kati olaba nze jjo nina mutabani wange ali mu Amerika eyo yansindikidde milioni 3.5 n'amiisingamu ennamba ne zigenda ku ndala jjo olw'Essande ne zigenda ku ssimu y'omu simanyi oba musiraamu oba si musiraamu n'aziggyako mu supiidi ey'ekika ekyawaggulu naye nkuba mu Airtel nti aziggyeko nakati essimu ye teriiko naye kati senga Airtel eyambako abantu nti akawunti y'ono senga oli akuba nti essente ezigenze ku layini okwo zigenzeeko muki nga basobola okufolowinga omuntu ono ne bwe kibadde ng'alina zisasula naye omuntu ajjako essimu n'abanga abbye kati ate yalabanga afunye kuba kati n'essaawa zino ayinza okuba takyazirina naye ate amaziga gange n'ebikolimo yajja ttambula nabyo naye nga yayinza okuba bw'aba yabadde n'ekizibu yaziridde dda yazimazeewo naye nga nze ennaku n'edduwa zange akyazikola ki kuba obukadde 3.5 wallahi ne bwe yali ŋŋambye nti ndekera 5 kankusindikira 3 n'alizimuwadde mu bulungi ne mugaa nti 5 gasigaza ne bwe yali ŋŋambye akakadde ampa essente zange naye omuntu gwe n'olaba n'essente bintu bino bya nnaku bannaye nasuze n'ennaku timuseka busesi obukadde 3.5 mu kiseera kino omanyi kye bwenkana wategedde ekizibu kye nabadde ngendo zikozesa naye n'azitwala kati oli waga nti ye kodi ye Kampala kasitazigwa ku ssimu twala butwazi sooka olinde olabe ani ataddeko oli bw'aba ataddeko mu nsobi muwe hakki ye at least akusiima omutima omuntu mulamu n'ekisa akukole ki akuddize naye omuntu yeyanza bweyanza n'azitwala naye wallahi ayinza n'okuba essaawa zino nga takyazirina naye ate nga nze ajja kutambula n'ekibi kyange ti omuntu saagala gamba musiraamu kuba sinamanyi oba musiraamu omuntu eyatwala obukadde bwange nga kyagenda kutambula nakyo kati ezo otugamba nti ze kodi z'e Kampala naye ate nga bw'ogenda mu nsi endala oli ne bw'ateeka ku akawunti etali ye n'ateerako omuntu ssente alina ozikola ki ne bw'akyusa akawunti naye wano ewaffe omuntu asindika ku ssimu ng'akoze rongo namba aluusi amiisingamu ennamba embweti ebadde 64 n'agamba 65 n'ateekako akakadde oli olukalaba bwe paba ng'akola withdraw sooka ogumiikirize omuntu oluusi bamusindikidde ssente zakulongoosa maama we zakujja mulwadde mu ddwaliro zirina ekizibu gwe n'ogamba nti zifunye naye nakubye essimu ye okuva jjo paka nakati ayina n'okuba ndowooza layini yasudde n'addayo ate ne bamuwa endala naye nga n'abeeyatero nabakubidde naye ntwala obuvunaanyizibwa ate ne batukola bubi bateekawo enamba gye batuwa ey'obwereere bamala eddakiika nga 2 bakubuuza bw'oba oyagala kino ebyogirabweri nkubye nina emergency n'oterako obuyimba kasitoma waffe gumiikirize abakozi baffe kati lwo kibateezaawo abakozi mu kitongole ng'ekyo kiki kuyamba bantu emergency call omuntu ssente ze bazibba zigenda ate olubakubira nti zavuddeko tebalina an alternative kabikomaawo balina otuyambako okufolowinga yali gyesitalingira mu kaadi ki ndagamuntu ye kiki abeerawo asobola okufunwa kubanga ebitongole ng'ebirina okubeera ne security hifolowinga omuntu naye bba olugira naye obakubira ofunye emergency ne bakutega obuyimba kakati kiki oluswayiri enamba bweti oluzungu akati tulina ne balangirawo n'ebintu byabwe wabula eri bakubba paaka oluvannyuma lw'eddakika 3
ne bakwata ogenda okubannyonnyola ng'olina essente yaziggyeko dda n'ennamba agisudde mu ttoyi. Ziraga naye oli yakoze mmeesi. Nduli emabega edda nga bw'oteekamu nti ennamba si eyo tezikola ki? Tezisindika. Naye kati kitegereka naye yansuzizza bubi ge mazima naye alhamdulillah qaddara Allah. Ndowooza ekyanyambyeko najjo okubeera mu mbeera ennungi kuwangaalira mu ddalasa wali ku ekanyanya naye mbeeraawo era olunaku lwonna luna lumaze ye nga alhamdulillah. Naye abantu batubba n'abatayisa bulungi bannaabwe. Ng'akoze ate kinziriremu ekyo sikitegedde. Nze nsudde obukadde 9. N'azirondawo. N'ozinziriza nenkugaa gwe tolifuna agenda n'obusiru bwo. Ate ekyo kikyamu kubanga omuntu bw'akolera ekirungi ng'ekyo osudde ssente akuyise naga ssente zo bwe ziti omuwaako n'obugaa barakallah weebali naye ate n'omugaa tolifuna oli musiru ate ovuma muvume ekyo kiraga nti ensi tennaba kukula na kumanya buvunaanyizibwa. Naye nze ye pointi yange mbadde ku kigambo ky'oŋŋambye nti koodi si kyekikulu wabula kutambulira mu ki kubanga buno buba bubbi. Ssente ezigudde ku layiniyo sooka otegeera ani azitadde ku zaaki. Kati nga ffe batera otusindikira tulya buli n'otemesa nnyama. Oli ayinza oziga nti seeka nawulidde oli kwalidinaawo nga balina ddalasa ekwasa Qur'ani abasiraamu bagulira omucere kale ate nga gwotemesa ogaba mu maka nnyama kusuuka n'olinda ani yampeerezza zaani zaaki n'otalya hakka etali kiki naye omuntu balya hakka etali yaabwe. Aye n'obalaba ssente ze basuulira abantu ku ssimu nti simanyi babaddiza basuulako nno mmeka 7, 5 kumbe ssente zaffe obukadde babubba nakuwa 3 naye omuntu n'ajjako ssente za munne milioni 3.5 ne babakubira essimu ne mutaba na buvunaanyizibwa bufolowinga wabula ekipoteya. Muzeeyi gw'osembayo malirize nve wano. Olina entunuka? Olina edduuka? Otunda ngoye? Hadha gish. Ekyo tekiriyo musiraamu. Kiringa muntu okutunda kabalagala olwaleero n'amutabika n'owajjo mu kisero kitya n'agasumbuusa atabise ez'olwaleero n'ezajjo. Ky'obalaba eggwanga lyaffe lino Allah alina obwenkanya. Allah alina obuki? Tuli ebintu ebikyafu, tuli ebintu ebitali biyonjo. Kakati mwe njagala mukubemu ekifaananyi abantu abasula ku luguudo lw'e Nakawuka okuli enfuufu olowooza tebatunda kabalagala oba tebatunda bintu bigenda mu nfuufu bekeeri capati biki naye abantu babigula ne balya ne babeera balamu. Naye osobola okugenda mu nsi endala ng'obulamu bwe tuwangaaliramu wano obw'okulya ebyo ebintu ebyo bye tulya ku makubo oli n'akutega kabalagala owajjo n'amutabika n'owaleero ng'ensi endala bubiri osibira muki mu ddwaliro
naye kati wano Allah mwenkanya embeera yaffe etambula n'obugubi bwe tulimu. Oba ntegerekisi, embeera yaffe etambula n'obugubi bwe tulimu. N'oli ebintu ebitategerekeka. Oli n'akuguza enkwale n'agiteeka ng'omucomo n'ogirya. Naye osobola osanga omwana w'omuzungu oba w'omuwarabu nga bw'akiteera mu lukyankalanirawo. Naye oli n'akuguza embwa n'agitunda ng'omucomo, abantu ne bagirya ŋŋaali kapa. Yes, Sheikh. Abantu babigira ebyo obunyamanyama obwo. Mulaba abakyala baffe oba ku luguudo lwali lwawa enfuufu esusse ng'ebayingirira mu mayumba n'etuuka n'okulumba abakyala emibiri gyabwe. Abakyala ne batuuka n'okwekubira enduulu ng'abasajja babazira nga balumira. Yakyali Busoga? Yes. Nakyewulira n'amatu gange ng'abakyala balaajana, fufu eyingira mu mayumba, kitegeeza ekkubo lijjudde ki? Naye ng'osanga abantu beebaka ne bazaala abaana ne babasomesa mu nfuufu eyo. Obulamu obwo oba mutegedde pointi yange nti obulamu bwaffe wano okusinziira embeera gye tuwangaaliramu etali nnungi buba kubanga ndwadde senga zaatukola ki? Zaatulumbalumba dda ne tufa. Naye olw'obwenkanya bwa Allah atulaba tetulina ssente, tetusobola kwejjanjaba, n'ogumiikirizo ebintu ebyo byonna ne bigenda mu lubuto, n'olya. Mungu atusaasire. Mungu atukole ki? Akali gwe njagala otunuulira ensi ezirina enjazi nga bw'olaba Makka, nga mu njazi mwe bakola enguudo. Enjazi ezo ziba kubanga zaali waffe wano. Senga tulina n'oluguudo, tetulina njazi ate tetulina ki? Kati tuba kubanga twali mu nsi erina enjazi ng'okukola oluguudo kyetaagisa amaanyi, ebintu, ssente. Bateme olwazi bakolewo oluki? Bayisewo oluguudo. Kyali badde kiti. Naye tuli ku nsi eri flat. Oluguudo nga lusobola okutwala ssente ntono naye ne lubula emyaka n'emiki? Myaka n'emyaka. Kati ebyo byonna byonna bituzaayo okwebaza Allah. Tugamba nti alhamdulillah, kyekyo Allah kye yakola ki? Mulangira Walugembe bakubuulira tumalirize gwosembayo. Yes. Batunda ebintu ebya layisi. Sajja n'agenda agati byala bikummeka emitwalo 8 naye nga waba bitunda obusajja musuubuzi wa byala abisujja mitwalo 25 kanajja abiyoola erugugu n'abireeta abaagulidde mu ttuba lyabusuubuza akkirizibwa oba bw'abanga musuubuzi ng'abisanze mu katale akaliwo talina mutawaana abatakwese nga ani akwese ye okuba nti abagenda okugula beeyi nga bw'onoogula sukali abuze n'omuteeka ebunooteka. Ekyo Sheekhe twakyogera ne tugamba nti omuntu akweka ebintu ebiriko obwetaavu bw'abaki? Bw'abantu, ng'abantu bakaaba okubinoonya nga tebabifuna, n'alinda akatale kakole ki? Kalinnya akeefuga, ekyo tekikkirizibwa. Ebiriko niidisi z'abaki? Ng'abantu babyetaaga mu bulamu bwabwe. N'obikweka n'ogaa kanninde essukaali oba n'amukola ki? Oba n'amwetaagira nze nja okuba naye, n'otandika omugula nga bw'omugjayo eno ku layisi kati n'otuuka wali n'ogaa baasi buli omu alina kukola ki? Kugolwa ku nze. N'ogaa lugo gaggaddewo kaakati. Ayagala n'atayagala alina kugula wano. Ekyo tekiriyo. Mukkirize banaye nkomye wano mukose bwe wali ompadde omuwaana n'omugaba awalala. Tugenda mu
mu restaurants usanga batunda pizza tebagamba nti ogula emu buli lwakusatu ofuna bbiri ekyo kira mu basita naye nga promotion ebeerawo lwakusatu lwokka oba friday bwe kibanga ekigendererwa nti bw'ojja n'ogula nga si mu mbeera ya kugira kalulu n'okuba nti gwazze okugula toguze lwa bwetaavu bwa mmeka bwa bbiri wabula n'ogenda okugula n'osanga kwolwo bagaba mmeka tekirina mutawaana okkiriza tukome wano omulundi ogujja wetujja okutandikira ku pizza awo next week tujja kuyingira waawo mungu tumusaba allah atukuŋŋaanyiza wano atumalire obwetaavu bwaffe ndowooza wano waliwo empaka za qur'ani kusatu byawedde mungu ansonyi nabadde wakujja allahu akbar mukyala yampita neneerabira allahu akbar saba allah baweemu obulungi سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته